Kuchalo chiwala mugombola yenama e mukono. Wewali abana abavuze gari mu supermarket. Ababi. Eiti wahabi Shoppers supermarket. Omanya wana maizu utategira gari. Soko wanyonyole gari yevetia. Aye gari yeva. E gari yeva. Kasabe langa musuka mwomo yeva gari. Wawe gari yababi. Mm. So e gari yeva antunga bagenze. Bagenze kumunyago kuvayo na munyago. Asin. Bema antambude na oba gari. Neda sebo. Mbatula gawa. Tugenda kwenye la. Tugenda kwenye la kubani. Eba gari. E ncha. Tegeza ku gari ya genze. Kwa badeko nelito. Jo. Yeah. So wanamavuze gari. Ngate batwazi. Era eba ingide habi. Mufunze. Nga babi. Manyo. Ebi ni minobi kweko. Lokuwa bikuli musai. Gama nti babi. Manyo kweke. Mwana. Tozi juki za chikacha. Angikari otege deche. Kamu wengwa checho. Abana bane chisingo kwevu unisa. Bana bali miaka kumi nesa tu. Ne kumi nena. Batoba. Abana bano. Omu bagamba ali mu P7. Mm. Chigambi wanti baba daba ana bana. Eloro amazo kuba. Supermarket. Ne bajitekera omuliro. Baku omwana omu ya sigademu. Eloro yomwana gubaku te. Ye yabatutte ate ne bakwata oyo omwana owookubiri gwe bayina. Ng'abaana bano boogera mbadde nsaba olabe ku baana be njogerako abayokyeza supermarket eyo gy'olaba. Bamaze ne bagyokya? Bagyokyeza bagikumyeko ennaali. Bwe bamaze okubba? Sooka oleete abaana leeta butoto obwo tumala obulaba. Nga tuyo wakanyizi wa koti. Nena kuzinabaa na baruka store. Nga na yora ba yachi fere. Ah. Uganda. Zabu. Abatuze. Tuwale tuchazi kizomundo. Atulabanga ate waliwa mvubuka. Mwana wa mtogo ya kute. Wada wa msiri. Salamu tasiza abantu nga wama nyova ya wada sulamu. Nenga ya wada omu kubabi. Tuwala nisizo omulilo. Soboda kuzikiza. Then fire brigade neja netupatila kwenye ya usendoza. Wama zo kubanga wama nyiti kamila ziba jenga wa. Baga devo tendo zorijuli. Kuma omulilo. Yuhu kwa tabu. Ne DVR na ye kuma visimu kamila sevira ziba atila genzima. Nenga wama deba anji. Kwa sanzeo. Yali mene duwa kufuruma. Nibanga amba. Osuji za momu. Nibatu gama anji. Ah, waluwali yo. Konzeta. Uyo momu kwati. Weza waso sebiso mbira wa. Natibana wakucha. Katinga wama liriza mishu mia. Nibakulaji. Nibakuleleza. Kivi zibade walizo. Niza kamila. Didi. Gaido. Sikura kwee. Kiyambi. Kubango gupi. Muna mumukono. Nebitu ndegirira nyeo. Kwe chidi. Ataba bubuka babako ata. Kwe wati.
basula yenda ku ntuno nyo ogenda okusanga omwana nga komyewo afiriga mariye eri babatadde eri babatadde badde kunera bayine yine bakoleko ngo buyinza bekulagira baba koleko ngo buyinza baba na bachali batate bachasobola okudda mu angu abana ne badda ku masomero ne basoma mba tuwe mani power kumecha lukafu ngala lukusama polisi olo gwayo okunoonyereza okusobola okukwata omusajja oyo abadde akozesa abaana bano. Ffe nnyo okulaba ng'abazadde ng'abaana baffe tumanya kye baliko nga tubaateeka mu mirimu gye tukola. Tubirize okubeera nga bakola emirimu egy'awaka mumanye ki kye baliko mubabuulirire kijja kuba kibi nnyo kubanga ensi egunjuza ttemu. Maama yeebale kwogera naye munnanga abaana abo b'olaba sebo maama tuli babuulirire.